Abatuuze ku kyalo Samuka mu ggombolola y'e Namayi Mukono basatidde olw'ebijja ebyasimuddwa yakikoze n'akuliza n'ebisigala by'abafu abawerera ddala bataano. Kitegeerekese nti bino byaziikuddwa Omusamize Kaggwa Ivani n'abiziika ku mbuga ye era tutuukiddewo nga poliisi emuddusiza n'emuggalira. Twongera okuvumirira nnyo abantu abajja okutaataaganya abantu abaafedda nga tebalina lukusa lwonna. Kitabudde Abatuuze nga bagamba nti yandibanga alina akakwate ku mutwe gw'omwana Sean Sserunkuma eyasadaakibwa ng'omutwe gwe gukyabuze. Waliwo ekyasooka eky'okusalako omwana omutwe, ekyo si kirungi, twafunyeemu okutya. Abafamire basimulidde ebijja nga bakulembeddwamu Emmanuel Dawanani ne Rosemary Nabaganda bategeeza nti bugenza okutya ng'ebijja byabwe bisimiddwa ng'ebisigala tebiriiwo. Eri musawo Muganda tumanyi lwaki yatutte bano. Maama wange Tereza baali bamuzikadde wano, bonna abafuwange baliwo bangi. Era Abatuuze be twogeddeko nabo bagamba nti bali mu kutya olw'ebikolwa eby'ekisamize ebikyase nga batuuse n'okwevuma okusenga e Katogo gye battira omwana oyo. Ebitwatuwulangaeyo walala naye kati abaana be tuzadde wano e Katogo batufuukidde ettalo bakola ebikolwa bino sinzira kutegeera. Bakitadde ku bavubuka abaagala ensimbi ez'amangu. Tuvumirira nnyo abamu abiyita abasawo Baganda abalowooza nti bajja gaggawala nga bayiwa musaayi gw'abantu. Kikolwa kya kalogo kalenzi kubanga tubadde ffe tubiwulira buwulizi. Abakulembeze b'ekyalo batutte ku ssabo abagambibwa okuba nti waziikiddwa ebisigala nga waliwo obukutiya kubinye baziise. Okwakkana Abatuuze ne balowooza nti waneeno webaziika bayinza okuba nga webaziika omutwe gw'omwana. Tulina Mugisha Miriam okw'Omusamize atugambye nti yabadde akyali awo n'alaba abantu nga basazeeko embuga nga banoonya omutwe gw'omwana eyasadaakibwa era mu kuziikula ebinnya gye basanze amagumba g'abafu baabwe agaziikuddwa ne galeetebwa okuziikibwa ku mbuga yaabwe. Naye bagenze okujja ne basangayo bino nga badde balowooza nti waliwo omutwe gw'omwana. Yamina Nasafali nga ye maama w'omusawo agamba nti ebintu bino naye abyekanze bwekanze. Nawulira nti bagenda kubayonka naye nga ndikimanyi baleekasa wange kaza baleekasa wange. Omusamize Kaggwa museera kino akuumibwa ku poliisi nga walinda okutwalibwa mu mbuga abitemye. Kaggwa Ivan nga yawangaalira wano ba poliisi yamukutte. John Bosco Isabirye ssentebe w'eggombolola y'e Namasa by'Abatuuze okubeera bakakkamu poliisi nga bw'ekola ogwayo. Nga investigations zikyatambula tetutayagala nnyo okuziyingiramu olw'ensonga poliisi ekolaki kugoyinga dipa. Ebyo bibeereddewo nga Abatuuze ku kyalo Katogo bakyayiga basaddaaka omwana Sean Sserunkuma ne batwala omutwe gwe nga twagula ku Agataliiko Nfuufu wiiki ewedde. Okuba nga basawo ba kinnansi kiyinzika okuba nga si basawo ba kinnansi kubanga n'omuntu ayagala okukulumya naye asobola okukikola.